Lwaliro njagala kwogera ku nsonga gye ndowooza nti nkulu nnyo. Ensonga gye ndaba ey'Abaganda baffe abali mu struggle naye ate nga bazze mu kulwanagana na kulangirangana naddala nga bayita ku social media. Bakomrade bangi nnyo bagenze maaso n'okozesa social media okulumbagana ate bannaabwe abali mu struggle. Bakonjeragana, bavumagana, balangirangana, beswaza ate ne baswaza ne bannaabwe. Noonoonye ekigendererwa mwekyo. Nechukubola. Banji bagenze ni maso okugamba nti mu people power mujudde bambega abakolera mu 7. Bachikoze kagenderere okugeza ako okumalamu amaanyi n'okwawula yawula mu bannaffe bwe tuli mu struggle eyokujjako mu 7 ne government ye eyafuuka eyamusibira mu bbwa. Fena tumanyi nti bino ebikolwa biyamba mu 7 na government ye okusigalawo n'okugenda maaso nga banyigiriza abantu baffe. Kati awo wenebuliza ngera bwe mbadde mbuza ebbanga lyonna lyonna gye buvuddeko nti baganda bange ani gwe mukolera ngera bwe nzize nkyogerako ebbanga lyonna eriyise nti omuntu yenna ng'ebikolwa bye biyamba okulaba nga gavumenti ya Museveni eno egwa mangu oyo munnaffe ne bw'aba ava mu kibiina kye ekyobufuzi naye ate era omuntu yenna ng'ebikolwa bye biyamba Museveni okulwawo nga tufutubaddeko omuntu oyo tuino mutunulira n'obwegendereza era n'ebigendererwa bye tuino bikubamu ennyo tochi. Kusawa zino nandisuubidde buli muntu yenna ali mu struggle okumanya nti bannakyemalira ekisingo balwisa mu buyinza kwe kwawula yawula abo abantu ababa bagezaako okulwanirira enkyukakyuka. Kati awo wenneebuuliza nti bannaffe bano bo tebakiraba? Kale tugeze nti tuino omulwadde ali bubi nnyo tumudusa mu ddwaliro. Abaffe bwe tusanga omuntu ku kkubo n'atuvuma tuyimirire tusooke tuyombe n'oyo oba tudduse omulwadde mu ddwaliro awone. Ekyo nno kisinziira ku kigendererwa kye tuyina. Bwe tuba tuyina kigendererwa kya kununula ggwanga lyaffe nkakasa nti ffenna twanditunudde mu direction emu ne tumanya omulabe waffe yaani ne tulwanyisa omulabe waffe okusinga ate okulwanagana ffekka na ffekka. Badikiteeta bonna bakozesa akakodyo ke kamu. Ebiseera bingi batuteekamu abantu abaleetawo obukuubagano n'okwawukana yawukana mu opposition. Ebiseera ebimu babeera kiriya ne bagamba bo ba government. Naye ate n'ebiseera ebirala beekweka mu opposition omwo. Okugeza mu mbeera ng'eyaffe bajja kikola akagenderere balumbagane abantu abo bonna abeetoolodde omukulembeze. Ekigendererwamu ekyo nti baagala omukulembeze abeere nga teyeesiga era nga yeeraliikirira abo abantu bonna baakola nabo. Era mu butuufu omukulembeze bw'aba waakuloba n'agwa mwaka akatego ekyo nno kiba kya bulabe eri struggle yonna. N'olwekyo baganda bange buli muntu tulina mulabira ku bikolwa bye. Paka ng'oli avuddeyo ye kennyini n'agamba nze sikyali ku lw'abana Uganda si mulimu gwaffe kumwasanguza nti ono mbega oba onaali bw'ati. Lwaki tumalamu abantu amaanyi abantu abazuukuka buli ku makya ne bakunga abantu ne basomesa abantu nga nabo bagezaako okuteeka ettafaali lyabwe ku kaweefube ow'okununula nnyaffe Uganda? Oli ayinza okwebuuza nti kati ngezaako okugamba nti gavumenti tesobola kuteeka bambega mu kampu yaffe. Ekyo si kyengezaako okugamba. Kyengezaako okugamba kiri nti baddikiteeta bonna ekibabeezaawo kwe kukozesa ssente z'omuwi w'omusolo okugula n'okulimbalimba abo abantu ababeera mu struggle. Bakozesa ettemu, bakozesa okugulirira naddala mu abo ba intellectual, bakozesa eŋŋambo ezitalina mutwe n'amagulu era nga bwe kigenda maaso mu Uganda. Si kyakyama nti Museveni ekimubezezaawo kwe kugula abantu abali mu opposition era ng'ekyakikoledde ebbanga ddene. Naye nga ffe abakulembeze naffe tuyina engeri yaffe ey'okumanya abo baani abali mu ffe naye nga bakolagana n'omulabe. Kye njagala okusaba abaganda bange kwe kubeera nti engeri gye mwatwesiga n'obukulembeze era mutwesige n'obusobozi bw'okumanya era n'okudiringana abantu ab'engeri bw'etyo. Ffenna tukimanyi nti bannakyemalira babeera mu katale nga banoonya abo ab'okugula era omuntu yenna mu ffe yeeteeka ku mudaala ajja kugulibwa. Bangi babagula ssente nnyingi nnyo naye ate abalala babagula layisi kwegamba eneringa slave trade oba okugula baddu
na kube chenja ulochoka mombere eno, ntiabo ababa sazeo kwetu nde wana chemalira, tebatunda mibili joka, wabula batunda na emyoyo gyabwe. President Museveni bino tebimukwata kukubanga tako zisa senteze. Nedda, Museveni tatunda anteze okugula abantu mu opposition. No, akozesa senteza mu wa musolo. Senteza fe. Senteze tutuyanira yeza akozesa okugula abatono tono mufe ngaluuza nti kikijja muyamba okusirisa amaloboozi amanje nnyo agayayanira enkyuka kyuka. Okugeza senteza soloza mba na Uganda okozesa internet.